So tuino kuchusamu kumpaji ya human resource. Empaji endala jenjagalo kugera ku Farida ya operations. Mm. Operations yentambula yemirimu. Walio kigenderedde nti tuina abantu bangi ajana kuba akalimi nokkiriza. Mm. Nomubuuza osobola kutandika ddi naliruliruliru nuga kale nomuwako ne deposit natwala wiki says nomusajuna abantu katugeze aze kola studio namuga mu wiki mtu agalange onachi sobola wiki emuya wiki emu tujja chikola guno omulimu zinensonde ebisenge ebina tujja chikola munna kusatu naingira mu wiki sisatu kati chovola ba abantu basudde business zaabwe olw'okubeera nti tebategedde kiki kye balina kubeera nga bakola. Operations. Singa oli mu restaurant, weebuuze akatogo kukatwala bbanga ki okujja. Mm-hmm. Ate omuntu bw'akola oda y'akatogo, bakaleetera mu bbanga ki? Ebyo nno abantu aba restaurant tebabifaako. Yagamba afe tuyinawo akatogo, tuyinawo ne pirawo, tuyinawo ne ki. Nuga kali bampeyo pirao. Omuntu natwale dakika 5 ngaleta pirao. Ninga pirao ali awo au munsonda awo. Nene batwale dakika 5 oba 10 okuleta pirao. Kulwaki nyini restaurant teyafa ku operations. Operations yenkola yemini. Buli kimu kino okubeera ne time. Oyina okwebuuza nti bwetuba tusavinga katogo kano. Omuntu nakola order akatogo tukasavinge. Mundachikem. Abakozi bonna ne muba training kusavinga katogo mundachikem. Nakugamba kon